Alright, nkwaniza ku Top Point Media. As usual, mbeera nguseewo n'amawulire gaffe agafa mu ggwanga lyattu Uganda, mawulire agaba gatambula mu nsi yaffe, n'ekyo ekibeera mu kaseera ako kennyini. Right now mba ntuuse okuba nga nkwebaza, gwe omulungi andaba okuba nga weerekereza n'owaayo obudde okuba nga ojja n'okebera n'olaba amawulire kyagaliwo. Thank you so much, Mukama akumpeera omukisa. Now, so far right now, amawulire agaliwo mu ggwanga lyattu Uganda ge amawulire g'akalulu ka Kawempe North. Njukira akalulu ka Kawempe North kali mu kujjuza ekifo ky'omubaka omugenzi Ssegirinya Muhammad yatugendako gye buvuddeko emabega awo. So ng'okusinza constitution wa Uganda nga bweyogera mu bunambiro baba balina okujjuza mu kifo ekyo eky'omubaka asobole okuba nga akiikirira abantu b'oludda olwo. So enteekateeka zagenda mu maaso, bantu ne batandika okuba nga beewandiisa, era mu mbeera y'emu abali nominated ne babeera nominated ne batandika okuba nga bawenja akalulu. Naye mu mbeera y'okuwenja akalulu tubadde nga tulinawo embiraanyiza enjuyi ebiri, abanaffe aba NUP n'abanaffe aba NRM. So akakwenja akalulu kabaddewo kakagenda mu maaso as usual, bayiseemu until yesterday lunaku lwabadde regular we wabaddeyo okukomekereza kw'okunoonya akalulu. Okitegeera, so akalulu kenyini bagenda okuba nga bakakuba on 14th zigenda kubeera Lwakuna, not on 14th, on 13th ujja kuba Lwakuna, which is tomorrow. So far right now webukeredde ku makya munnaaye banaffe aba NUP nga waliwo abatemezaako nti munnaaye saidi zeeyo ku kyalo ky'e Namera waliyo ekizimbe ekimu nga mulimu motoka za gavumenti, mulimu bamukwatamundu, waliwo n'abakungu ba gavumenti abamu munnaaye nga bali eyo bali mu kubba kalulu pre-ticking. Yes, nga bali kubanga batikinga obululu ate nga okuba akalulu officially ka Lwakuna, which is tomorrow. So Gonda aba NUP nga bakulembeddwamu leader of opposition omukulu Joel Ssenyonyi teekako ne General Secretary Res Rubongoya ne balinnya Moroka ne balumba ku kifo kyennyini basooke beerabireko balimu banyumiza. Munnaaye batuseeyo ebintu tebibadde nga byangu nnyo nga bebadde balowooza, ebintu bibadde bizibu nnyo okusinga nga bebadde babirowooza, era babaddemu okuwanyisaganya ebigambo, okukakanya embeera n'ebeera mbi, ne balwanamu ebikonde, era wenjanjagala naawe osobole okuba nga obyerabirako. Excuse me. Hello? Yes. How are you? Fine. How are you? Are you the one in charge here? Yes. What's your name, sir? First day there. I want to see you're removing Number plates and so on. We are told there's vote meeting happening here. Here, in this very place. Who are you? No. You're in charge. Come. Yeah. You said you're called who? You said you're in charge. There's vote rigging going on here, and that is why we're here. Who are you? Who are you? Who are you? Where are you going? We have come here. We want to establish. Don't touch me, please. We want to establish what's happening here. We're told there's vote rigging here. We are seeing cars being. Yes, so I want to access and talk to whoever is in charge. Yeah. Don't allow this man to catch me. Hey. Yeah. Don't. This is an establishment. Don't allow this. We have had this vote rigging happening here. Who is in charge? We are told there's vote rigging going on here, and that is why we have come here. I want to talk to whoever is in charge. We want the person who is in charge here. You are removing number plates of cars. You're seeing what is happening. Yes, that's You see what is happening? You're removing vote. number plates of cars here. You see what is happening here? Why are you taking him? Kindly don't take him. Hey, don't intimidate people, eh? Don't intimidate anyone. Hey! Kila watu wafume wafunua wewe. Saka mawuli lewa. Kola mungu na Ebo bokole ebikyamo sebo. Gano makana bakigenda kyenkoleramu. Obala. Nedda. Vote rigging.
Vote rigging in Kawempe. Vote rigging. Baje kama nambe moto kisinga bazije kama nambe. Boy, kwa la kamera yo. Boy, ngela tisa muntu wano. Zemkubuya. Ngela tisa muntu wano ko mazi. Kama tisa muntu wano ko chiresi gwe. Okolanga ndi wano. Ngela tisa muntu wano. Mwana muleke. Sorry. Imuka. Bana ngakuja mumuyambe ko. Mumuyambe. Musitule mulete. Mulete musitule. Mulete. Bakuba na mawulire. Yeah, munange byebyo byebadde enamera munaye lopo nani ne SG Secretary General Resl Bongoya gye bagenze yembeere ebadde eyo wabaddeyo okwanyisaganya ebigambo wabaddeyo munaye okusikakana ebitogi era abannamawulire bangi nakyentegeddeko munnamawulire wa Spark TV alugendeddemu awo munnamawulire wa NBS bamu esimu mye talabako ligenze bwerutyo so yeyembeera ebaddeyo ne mofu bwebomu after ebyo nanga bimaze okugenda webityo abanoopu bamaze ne bakola press conference kubanga bategeeza abannamawulire kyekigenda mu maaso nekyenyini kyebeerabiddeko nekibatuuseeko era omukulu Resl Bongoya abadde mu bigambo byagamba nti ye akubiddwako abadde alaga eriiso lyako neryokusaidi kuneno kukono ngagamba akubiddwako ekikonde era nga tawula bulungi bw'ati bw'abadde annyonnyola bannamawulire. We went there and caught them red-handed, removing number plates of vehicles, which, as you always know what they do in by-elections, those cars without number plates are the ones they use to transport those politic ballot papers. We went in there, asking them what was going on, because there were UPDF people, there were people in civilian clothes, but having guns. There were other thugs, and you could see that there was criminality going on in that place. The response was violence. They started beating up people. You can see what they did to me. One of the thugs came for me and hit me with a baton on the face here, on my right side of the face. They beat up the journalists who were there, confiscated their cameras, took their phones, and so that is the state of affairs. From there, as you saw, we went to report the matter to police. We directed the DPC and all the others that he was with. He said he was mobilizing people to come with us to the scene and all that until he disappeared. Yes, yeyo mukulu Resl Bongoya, Secretary General ow'ekibiina kya National Unity Platform NUP mu bufunze ng'abaako n'ebigambo byategeeza bannamawulire ku press conference gye bayise amakya ga leero oba emisana gya leero. Mu bufuwe munne LOP leader of opposition Joel Ssenyonyi naye ategeezezza nti abanno byonna ba NRM bye bakola bagezaako kubanga babuzaabuza bonna bye boogera ebitakwatagana naye nga olukwe lwonna lwe balusobola okubba akalulu bagenda kubanga balulondoola bagenda kubanga batambula kagere ku kagere bagenda kubanga bakoma akalulu ke Kawempe North tewali kubba akalulu kye balayidde naye buno bw'ati wabadde atutegeeza.
awulidde ntandise okutikinga obululu n'agamba nti ombaka Namugga ombaka Muwanga Kivumbi ndisimanya balina egye batikingira obululu akola reverse psychology kubanga amanyi kye bali mukola Nabbanja kyali mukola ne banne so ng'agezaako okukozesa reverse psychology okubuzaabuza bannansi Nabbanja ne banno tubavuddemu era nga tugenda kukkiriza kubba buwanguzi bwa bannayuganda ng'abagunjufu kukozi tusanze embeera eno kubanga mu kugenda twagambye tekyetaaga na kuteekawo mbeera yonna tuba tugenze nga polisi ab'enjawulo naki jako security gye tubeera nayo just nga tugenze tuwayemuko n'abantu bano nga tuyinza n'okusanga nga mawulire ge batuwadde nga si matuufu naye olw'embeera gye tusanzeeyo ne bakuba abantu betugenze nabo SG ne bamukuba wali omunnamawulire wa NTV Steven Kibwika bamukubyekubye musajja wattu ne kamera ye ne bagiwamba ne bagitwala tubabuuza mufaaki mumba kimukola tekimenya mateeka ne bakuba amasasi mu bbanga nakine tugamba anyway katuveewo wano tugende ku poliisi tukitegeezeeko nti wano wetwazze nga tulowooza oba oliawo tuwalira kikyamu kigenda mu maaso oba okubabuuza ki ekigenda mu maaso wano ate bakoze fujjo ekikakasa nti babadde bakola bimenya amateeka mu kuvaawo abantu bano bennyini aba UPDF bali mu uniform za UPDF n'abali mule abakutte amamundu ne bakwata agayinja ne batandika okukuba amamotoka gaffe era emmotoka ezimu engabirwamu bazaasizza nate bwe tutuuse ku poliisi DPC owa Kawempe ayitibwa Mwami Muwonge atwaniriza bulungi n'atuwuliriza naye ate ensonga zaffe taziwadde budde ntugamba naye lwaki tetugenda ne poliisi mulabe ekibadde wali kubanga obumenyi bw'amateeka bubaddewo wali bali mu kugezaawo kutiikinga bululu namba plate bazikyusa bakubye abantu naki tugende ne poliisi mulabe nammwe ekibyawo ku crime scene era tugenda temufaayo ne mukole statement tugamba kale tuzikole naye ne beetooloola essaawa neeyita ne tulaba nti bano nno nabo bayinza okuba bali mutubuzaabuza eri bwe bamaliriza bali mukola eno statement tubagaa nti kale statement tuwandiike ne OCCID naye nga bonna bali mutubuzaabuza tugamba katufeewo wano kubanga abapoliisi nabo mu kifo ky'okutuyamba ate balinga abakolagana ne bali DPC Mwami Muwonge niwakubadde otwaniriza bulungi naye engeri gy'otafudde ku nsonga yaffe obadde nga alaga nti ebintu bino obimanyiiko olinga protecting abali Electoral Commission tugikubira omulanga twagala otegeera oli mkyaki nsonga zino kubanga n'omu ku bubaka bwe tufunye ennyumba eno eri mu Nameeri Electoral Commission officials abamu babadde bagendayo ng'abantu babalaba nga bagendayo fact omu ku gwe boogeddeko baga nti yagendayo kwawo bamuyita mucunguzi Julius spokesperson wa Electoral Commission kakati twagala okutegeera Electoral Commission Mwami Julius Mucunguzi eno ennyumba gye tugenze ne bakuba amasasi mu bbanga ne bakuba abantu naki ne tulaba bakolayo yamenyibwa amateeka gwewagendayo okukola ki ennyumba eno Electoral Commission yegivunaanyizibwako ye Electoral Commission bweba nga yegivunaanyizibwako lwaki candidate aba tasobola kubuuza ki ekigenda mu maaso ne batugamba nti wano Electoral Commission yapangisaawo era bakolerawo mirimu gya Electoral Commission ne tutegeera ekyo tekyalibaddemu na buzibu naye tusanze agayaayi gamukwata mundu kwegamba nga gakuuma abo abali mu kumenya amateeka abali mugezaawo okutiikinga obululu munda mu nnyumba kuba tetusobodde kuyingirayo twagala okwowoola abantu ba Kawempe North tusookera ddala muddemu amaanyi kubanga bino ebikolwa byonna biraga nti obuwanguzi buli ku saidi yaffe buli ngeri yonna tukeere olunaku olw'enkya tubeere babuufu kuba bano ababbi tubaguddemu babadde basuubira nti bajja tiikingira obululu tubaguddemu Nabbanja ne banne tukeere tulonde tukuume akalulu kaffe tubeere n'empisa naye tuleme kukkiriza bano abayaaye okubba obuwanguzi bwaffe obuwanguzi butulimu ttaano naye twagala okulaba tusubire Electoral Commission egenda kuvaayo etunyonnyole eno ennyumba yagipangisa kubanga babadde bagenda spokesperson wa Electoral Commission Julius Mucunguzi abadde agendayo mu nnyumba eno era nga banneiba mu kitundu omwo kubanga oyita mu mayumba mangi okutuuka ku nnyumba eno era ng'abantu babalaba ifati bo nga balowooza oba oli awo Electoral Commission awo yapangisaawo oba materials we zigenda okuva nga tebamanyi naye banneiba ne batagamba ati owaayi mucekinge mwe muli mu kalulu mwina ne candidate ekugendayo twagala answers naye baleme kulowooza nti obuwanguzi bwaffe banaabubba. We have been monitoring
a couple of situations. You see, the regime, because it is fearful, it knows that the Kawempe North by-election is a done deal, it is a win for NUP. You have seen the acts they have been engaged in all this while to show clear fear. Immediately after our candidate got nominated, was brutalized. Meanwhile, the NRM candidate was working with a tractor tinga-tinga in the road with some motors and so on, which is okay, it's campaign. We don't begrudge her about that. But the challenge is, as you're letting the others have a field day to campaign, you don't want us to campaign. People have been beaten, people have been brutalized and so on. And you wonder why. We got information about this house where some sinister activities have been happening according to several people within the neighborhood. They told us they kept seeing Electoral Commission officials going to this house, in particular the spokesperson of Electoral Commission, Julius Jones, has been to this house several times. So people thought maybe the Electoral Commission hired that house for its activities for the by-election and so on. So people told us, anyway, you go and check and be sure, because they normally see cars entering, they come out without number plates and so on. So we said, let's go peacefully to find out what's happening there. If indeed this house belongs to the Electoral Commission for this period, we would find out and know with our candidate, and that would be fine. But as soon as we got there, true to it, we found they were plucking number plates from some cars. True to the information we have been getting. Because they have been plucking off some, then they change and put others to disguise, then others would move out without number plates to go and do whatever confusion they were involved in. What we learned is that inside this house, they were taking ballot papers. In trying to engage to establish who owns this house, who is in charge here, and so on. These people did not even want to listen to that. Some were in UPDF uniform, others were in plain clothes, pulled out guns, and began to fire. Yeah. Said, anyway, let's leave this place and go to police. Because initially we went thinking, we just engage. Maybe it could even be a false alarm. False alarm. Said, let's go and tell police about the situation. As we left, they began to, the same guys, some in UPDF uniform, others in plain clothes, all began, they got rocks and hit our cars, broke some of the windscreens and all of that. Beat up people. SG was beaten up. The journalist called Stephen Kiwika, who belongs to NTV, was beaten up so badly, and his camera was taken away. He said, but if what you're doing here does not break the law, why are you beating up a journalist? Why are you taking his camera? Clear criminality. We know that this vote rigging is being orchestrated by Nabanja herself. She's the one planning all of this, and by the way, she's a resident of Kawempe. She has been trying to do reverse psychology, saying some of our leaders, Honorable Namuga, Honorable Mwanga Chivumbi, that they are involved in ballot critiquing and so on, to play reverse psychology, because Nabanja knows that's what she's commandeering, that's what is happening within their camp. But good enough, we have fallen in their plan. We have landed on it to thwart it. Well, oyo ye Lopo Joel Senyonyi nga yakura oluda oluvuganya mu parliament ye Uganda. So mu mbeera yemu omukulu Nalukola nga yakwatiridde bannafe abanopi bendera naye waweereddwa akakisa okubanga ayogerako eri bannamawulire bw'ategeezezza embeera gy'asanze. Gakawula gakanywa musaayi tugeŋŋanze era ne gagugumuka nnyo nga gajjako number plates ku mmotoka endala nga bamaze zisiba bazibisse nga balina bye bakola munda mu nnyumba. Tetusobodde kubeŋŋanga kutuuka munda mu nnyumba naye embeera bw'ebadde efaanana ya bumenyi bw'amateeka kyokka nga bakuumibwa abakwata mmundu nga bali mu byambalo ng'era olaba nti basirikale ba UPDF. Abalala nga beesibye amaaso gaabwe nga bakozesa ebiwero ebya kyenvu. Abalala nga bambadde ennyambala ng'olabira ddala bakifeesi. Ebikolwa byabwe byakubba obululu nga emmotoka nnyingi ezipaakinze nga zonna zisibiddwako namba puleti bajjako emu ku emu endala we bazisiba weewe ekibondo kyabwe we kiri ababbi abo